Atebo Abatuuze bomu nchikajo na masuba etisangi wa machi ndi saba gabo Basattira olw'omuwendo gw'abaana Ababula mu kitundu kyabwe. Abatuuze b'ekikajjo na masuba etisangwa mu division ya machi ndi saba gabo bebasaba ebikikwatako okubayamba ku bavubuka ba kireereesi abasusse mu kitundu kyabwe nga bateeberezebwa okuba nga bebenyigira mize egy'okubuzaawo abaana baabwe olwo ne babasaba ssente. Baliwo n'omwana ebabeka kawe yabula baliwo abamuwambye bamusuula eyo ku kkubo era tulibeeraliikirivu kuba guno gusigwe mulundi ogusoose omwana okubula wano mu kitundu kyaffe. I'm going to go to the house. Tisiyo ono gwemba denja gala. Numuze yo. Nelamukomi yao, nelamukomi yao. Bino webiji denga Abatuuze bakabula wako mwana chifina seka jugo. Owemi yako msanvu. Ngunu yako mwakula yu wako. Ngaba kusumere wa mneba ne. Yavu demoklasi. Na tamula ni mkwano kwe. Mkwano kwe na mugamba daye waka na mugamba angenda kuhiti reno. Kakate ya zemu kulabi. Mwana miaka musanvu ategeera bonji tayina kyamu ku mutwe abadde yetwala kusomera lunaku naye ekomyawo naye lunaku olwokubiri yagenda teyasobola kukomawo era eggulo saba amulabyeko yenna anyambe amufeereze oba agende ku poliisi kuba buli wamu naleseyo ennamba y'essimu. Mwana mulenzi muddugavu ayina amaaso manene naye ngaategeerao tayina kyamu ku mutwe saba yenayenna abasobodde omufunako omutwale ku poliisi ekulinayoko okumpi kuba twalipoota nze poliisi zonna zonna naye ero sizikimanyiiko. Abazadde n'abaana okufaayo omusomesa okukola omulimu gwe omwana nava ku ssomero n'omuzadde okumanya mubwangu ddala ti omwana tannatuukibwa ng'alina okutuuka ssaawa mmeka atuuse ssaawa mmeka leero faayo ennyo ku baana n'emikwano gyabwe gye bazannya nago. Ssentebe w'ekyalo Sheikh Yusuf Ssentamu ku nsonga eno ategeezezza we bati. Bulaga gya buva ku bazadde wala gajjalira abaana baabwe. Kesi ezifaanana bwe zito nzifuna nnyo wano omwana gyaba namaana ewiiki wala ebala wiikisi bbiri wano tunoonya bantu be ali n'abaana bamu babakuza bubi abamu baddukawo na buddusi nga babbi. Yudaya Namyalo yakusakidde eggulire lino kwa Bukedde TV 1. Bwe wawo tuwumulamu katono naye tukomawo n'amalala tovaawo.